olukungana noleta byembo bakozi ba government bokanga obutiba abantu babulijjuko babadde balina okutuula nga bukalo. Kino kiretedde abakungu okuva mu State House okwekyanga nga bakulembeddwa mu Dr. Elijah Semaganda anenyeza abateesiteesi okuteeka olukiiko mu ttale n'ekigendererwa ekyokulemesa abantu okujja. Naye mpulidde ennaku nnyingi nnyo n'okunyolwa ng'olukiiko ate balutadde eno. Tosubira abantu kuva eri kuziriddamu kujja kutulumba eno banne bino byakusaaga bye tulimu. Abalagidde baddemu okukola enteekateeka olukiiko lusiu muziriddamu hoolo wakale mu kibuga ky'ekaliisizo. Semaganda ayogedde ku noonyereza kwe bakoze ku byobulamu kyokka ne bakizuula nti abasawo b'empewo bangi mu malwaliro ga gavumenti obubbi bw'eddagala okutulugunya abalwadde n'ebirala. Omwana n'atuuka okujja n'akomba lusinga omwana yeesise ng'alinza okujjako akasaayi taliiwo. Kyokka omusaala we gudyeyingamu oba ne gujja egulako emitwalo etaano nga mutukubira amasimu mwagala omusaala mujjuvu mukola ennaku mmeka nnya. Yeewuunyiza kuli ebyobulamu lwakayi Dr. Moses Saku ate okuddira abantu abazuuliddwa nti babbi baddagala mu ddwaliro naddala ery'e Kakuuto ate n'abakyusa okubatwala malwaliro amalala. Omwami Magembe eyabba eddagala ly'e Kakuuto mu sitowa bamuwadde transfer agenze lwakayi akwate eryeyakaka nayabbe. Mu lukiiko luno ne minisita avunaanyizibwa ku microfinance kyeyune Haruna Kasolo alayidde okufaafaagana n'abakozi ba gavumenti e lwakayi abadde baza enkola za gavumenti ne badda ne mukati ne beewogoma. Sigenda kukiriza bintu kufa wange njikubanga ndi soloti apana. Naye bakama baffe abo abatukulira ffe abasawo bwekyabaleeta okukola kye batamanyi. Ate abasawo 50 bawoleddwa amabaluwa ku ddwaliro lya St. Francis e Zambia nga bakuguse mu kujjanjaba obulwadde bwa kansa. Bano bamaze sabbiiti bbiri nga babangula abakungu mu kujjanjaba kansa okuva mu America. Akulira ebyobulamu mu ddwaliro lino Dr. Edward Dumba atendezza omulimu ogubakoleddwamu era n'ategeeza nti ebibasomeseddwa bijja kubayamba okulwanyisa obulwadde bwa kansa. Engeri gye basobola okufuna obulwadde bwa kansa nga tannaba kusaasaana nga bukyali bitwandiise early diagnosis wano mu Fort. Akubiriza abantu okwekebeza ng'obulwadde bwa kansa nga bwe bazuulibwa nga babulina basobole okutandika okufuna obujjanjabi. Okujjanjaba kuba kwangu bw'okizuula nga bugenze okujjanjaba kuba kuzibu era n'essente ziba nnyingi. Ffe nga banalotale naddala ba kansa puroguraamu eno tulina essuubi tulina ekirooto ekyo kyaffe kiri nti mu maaso awo emyaka ng'etaano mu maaso twandyagadde ensambya kansa senta. John Bosco Mulyowa, Nedens Joe, Voxagede Greeno, Crab Kede TV.